HR lifestyle mbera waswa Emmanuel okutu sake zensonga olusi joba tobadde obajoba zobati wategede olusi joba wawuliddeko na yenga weta gate wazitegede bulunje zaavudde manyi mawulire gano mulimu abakola mawulire n'abanyonyola mawulire wachitegera ya n'abanyonyola mawulire mpulampula ngabo bitegera so oliotya wena jo sinzira era obulamu bugamba ki katandikira ku King Michael temutambulira bulungi okusinziira ku gembulira agava site zeyo King Michael ono agafutuka okagamba nti yagobeddwa mu nyumba okusinziira ku gali eyo akasente tewali kigambibwa abangibwa obukadde bunambu omuntu ono nga kinaana myezi eziri mukaaga eyo okusinziira ku gafutuka site zeyo nandirudiwa agamba nti omukulu ono abadde amubanja emitwalo gy'ensimbi 88 buli mwezi nga renti gw'alina okusasula okusokuwa nga abeerawo obulamu abe nga amuddukanya so ye mukulu oyo King Michael naye oluvannyuma mbw agenze emyezi mukaaga ng'ebintu tebimutambulira fiiti yadde n'akatono nga bw'okiwulira nga tebimutambulira fiiti yadde n'akatono akiwulira kubanga abadde ngambu tasasula sente za mukulu eza renti ate jjukira akasente naku zenteka kyavaayo bulungi mu state house wadde ngambu alaba saako ne music industry tekyatambulira ku ddala tuli yabeeranga oluso n'omanya nti kale atanogafunya kadokafunye ku show y'egindi bwe bityo ngawo bitegeera okitegeera naye embeera eyongedde okubeera enzibu era kigambibwa nti bamuwadde ultimatum nga bwa 30th this month bw'anakwata sente zibamumanje miliyoni 4.8 alina okuba ng'afuluma mu nnyumba eyo gy'alimu asobola okuba nga yeeyiya eyo embeera we tutuuse tusuyangu abantu bizinesi nyingi zigudde currently bannange tuyita ku maduuka ano mu ggwanga bannanga bizinesi z'abantu zigudde abantu tebalina renti mu kibuga mbuulira abasajja abagobagane bapangisa mbizimbe okitegeera on a serious note notice kaseera kano wetuli Uganda abantu tebali bulungi generally okitegeera eri abali obulungi neyo n'abatali buki bulungi ng'abantu tebaine bateeka bintu abantu bizinesi basitambuliza maki mu maduuka gaabwe amaduuka gagaddewo owa okitegeera so kati bwe oli omuntu nga wangobye mu nnyumba tokyewuunya era toseka fe tuyita kukuba okwo abatunda ebikadde muganda wange fani kyali kukubaawo abunosimaye mbalina ekitanda kyange bantu babifulumizza biri bweru ntebe biki bantu batunda bantu basenguka nnyo okitegeera abantu bava mu bibuga bafuluma so abawulire emboozi nga zino nti King Michael naye agobeddwa mu nju tosobola kwewuunya toyinza kuseka toyinza kumwogera kigambo na kimu atoyinza kumutereegereza oba okitegeera so bwe bityo bwe biringa obitegeera so musabire bisabiza abayimbi bammwe bano ekintu kyongere okuba nga kibatambulira clear ate munanga akasente addemu akafune ebintu bizoko nga imwangira temeka oba okigaana ebintu bimubeereremu that is what is happening ku sides eyo tukusaasiddeko King Michael muganange ebintu ate bitereetereremuko.